partaker of God's blessings as you listen to the word of God by Prophet Samuel Kakande. For he whom God has sent, he speaks the word of God, as mentioned in John chapter 3, verse 34. Let us pray. Father, thank you, and we bless your holy name. We appreciate your love and your kindness. Lord Jesus, descend in our midst. Guide us in whatever we are about to do. Father, do it for us. In Jesus' name. You are be seated. We are in Mark 11 from verse 22. So Jesus answered and said to them, have faith in God. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Therefore I say to you, whatever things you ask, when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Mazima mbagamba nti buli aligamba olusozi luno tusigulibwa osulibwe mu nnyanja nga tabuusabuusa mu mutima gwe naye ng'akkiriza nga kyayogera kikolebwa alikiweebwa. Kyeva mbagamba nti ebigambo byonna byonna bye musaba n'okwegayirira mukkirize nga mubiweereddwa era mulibifuna. Today we want to look at the word faith. Leero twagala okutunulira ekigambo okukkiriza. Faith okukkiriza is trust. Kwesiga. Have faith in God. Bano okukkiriza mu Katonda. Why should you have faith in God? Lwaki oteekwa okuba n'okukkiriza mu Katonda? And why should you have faith in God? Era lwaki oteekwa okuba n'okukkiriza mu Katonda? And how should you have faith in God? Era ngeri ki gy'oteekwa okuba n'okukkiriza mu Katonda? How can you have faith in a person you do not understand? Oyinza otya okuba n'okukkiriza mu muntu gw'otategeera? To say, how do you trust a person you do not understand and a person you have not observed? Kwegamba weesiga otya omuntu gw'otategeera era gw'otanneekenneenya kumanya? Have faith in God. Bana okukkiriza mu Katonda. How? Otya? Take time. Twala obudde. Because this faith, kubanga okukkiriza kuno, one, ekisooka, it is for the salvation kuliwo lwa bulokozi of our souls, obw'emyoyo gyaffe, our situations, obw'embeera zaffe, and our terms. n'ebisanja byaffe. Have faith in God. Bana okukkiriza mu Katonda. How? Otya? I believe in God. Nzikiririza mu Katonda. For what? Lwaki? You're coming here today. Okujjako wano olwaleero Must be a mission kuteekwa okuba nga kuliko ekigendererwa with a purpose. n'omulamwa. You don't just sit in the church Totula butuuzi mu kkanisa without a mission, nga tolina kigendererwa, without a nga purpose. tolina mulamwa. Otherwise, you will come back without a testimony. Awatali ekyo ojja kukomawo nga tolina bujulizi. Let's go to church. For Katugende mu what? kkanisa nga tukimyeyo ki? To praise Him. Okumutendereza. Do you know what praising means? Omanye ekigambo ekyo okutendereza kye kitegeeza? It is like, give me a stick. Mumpe omuggo. Don't go away. Come here. Jangu wano. Now I have my stick. Kaakano nina omuggo gwange. Sir, Sa. I'm going to beat you with my stick. Ngenda kukuba n'omuggo gwange guno. Today you know me. Leero ojja kummanya. You understand. Ojja kuntegeera. The pain you get, Obulumi bw'onoofuna you have never got it. tobufunangako. This stick Omuggo guno
Before I beat him, nga sinnamukuba I raise my stick. nsooka kuwanika muggo gwange Pre-raising nsooka God. Praising God is kuyimusa. pre-raising God. ekigambo kino praising God kitegeeza okusooka okuyimusa Katonda. So I want to solve and I want to meet that challenge. kale njagala kugonjoola era nnyaŋŋange okusoomozebwa okwo. But in the church I come to praise, to pre-raising God and say, my God. naye ekyo mu kkanisa nzija okusooka okuyimusa Katonda wange nga mugamba nti Katonda wange I know this time manyi nti ku luno where I work, eyo gye nkolera you have done it for me. okinkoledde. You are talking to my boss oyogera ne boosi wange kati to raise my salary okuyimusa omusaala gwange because I know kubanga mmanyi you are a great God. oli Katonda omukulu And I know, era mmanyi era mmanyi you are the most high God. gwe Katonda ali waggulu ennyo. Before he does it, I'm pre-raising. nga tannakikola nze nsooka kumuyimusa. And when you see me coming, era bw'ondaba nga nzija it means I have pre-raised him. kitegeeza nsoose okumuyimusa. I have trusted him. mwesize I go with him ŋŋenda naye because I've trusted him. kubanga mwesize That when I go with him, nti bwe nnaagenda naye whatever I've told him, buli kyonna kye he will mugambye do it. ajja kukikola. Now, whatever I will show this stick, kati buli kyonna kye nnaalaga omuggo guno if I point it to you, bwe ngusonga ku say, hey, ggwe hey, nzuuno ntuuse. is the stick down or it is up? omuggo guno guli wansi oba gukyali waggulu? It is raised up guyimusiddwa waggulu above me waggulu wange and above the man. era waggulu w'omusajja I oyo. trust this stick. neesiga omuggo guno. Say, hey, nti you were joking with me. obadde osaga nange nzuuno guugwo. Why didn't I raise an empty hand? lwaki siyimusizza mukono mukalu? Hey, Mr. Mugisha, hey, I'm going to beat you. ŋŋenda kukuba. You too, you have a hand like me. naawe olina omukono you to guliko raise. ogwange. I'm going- bwenyimusa hey, kitegeeza naawe osobola Now okuyimusa. you see we are equal. Kati olaba nti twenkanankana. Eh? tewali asinga munne. Nothing raised tewali above. kiyimusiddwa waggulu. But to pre-raise, I say yes. naye ekigambo kino praise This is how I'm nsooka going to beat kuyimusa. It is higher. kati omuti Now- guno guli waggulu. Now when I come, you raise your hand. kati bwe nzija gwe wanika omukono gwo. Hey, I'm Tulaba finishing ani you. asinga. Hey, but look at my stick. naye labo tunulira omuggo gwange. It is higher. gwo gukusinga guli waggulu okusinga omukono gwo. Whenever I want to bring his hand, bwe lwaba ayagala okuleeta omukono gwe I'll beat it with my, nja gukuba n'omuggo gwange guno. not with my hand. so si n'omukono gwange He's far from me. andi wala. So trusting God, kale nno okwesiga Katonda you must pre-raise him. oteekwa okusooka okumuyimusa. So you cannot pre-raise him without understanding him kale no tosobola kusooka kumuyimusa nga tosoose kumutegeera and without a purpose. era nga tolina mulamwa. There are so many challenging things around you. waliwo ebintu ebikusoomooza bingi nnyo That is ebikwetoolodde. why you need God. yensonga lwaki weetaaga That is why Katonda. you need him yensonga lwaki omwetaaga more than a stick in your hand. okusinga omuggo mu mukono gwo. That is why you need to pre-raise him. yensonga lwaki oteekwa okusooka okumuyimusa. What a mighty God we serve, nga tuweereza Katonda ow'amaanyi who ennyo divided the Red Sea. eyawula mu ssemayanja omumyufu. You know that omanyire ddala there's no way. tewali kkubo. And you need to go somewhere ate there oteekwa okugenda oludda luli. where you're going back, there's no way. so nga ate gy'odda eno emabega teri kkubo. In your family, there's no mu way. famire yammwe teri kkubo. Your friends, there's no mu way. mikwano gyo teri kkubo. You cannot get capital. tosobola kufuna kapito. In the bank, there's no mu way. banka teri kkubo. You have nothing to mortgage. tolina kyakusingayo. He will make a way ajja kukutemera ekkubo where there's no way. awatali kkubo. That is why you are here, yensonga lwaki oli wano to pre-raise him. okusooka okumuyimusa. Then when you are going, olwo bw'oba ogenda him raised ye ng'ayimusiddwa
Say whatever you want him to do. mugambe byonna byoyagala akukolere Him being raised above you. ye nga bw'ayimusiddwa waggulu wo Say, I okukusinga want to pass here. omugambe njagala kuyita wano Whether who is seated oba there, waliwo ani that is where I want to nzaawo we pass. njagala My okuyita God, katonda wange they will see you. bajja You kukulaba are a greater wali God. katonda They will omukulu run away. bajja kudduka bafeewo They run away. bajja kudduka They bafeewo run away. bajja kudduka bafeewo So they will look at that greater God. kale no bajja kutunira katonda oyo omukulu If ennyo they don't see him, bwe batamulaba they will feel him. bajja muwulira Hallelujah! Say, my greater God, gamba nti katonda wange omukulu I serve. gwempeereza Now I pre-raise you nsooka kuyimusa above my situation. waggulu w'embeera yange Because you only make a way kubanga otema ekkubo awo wokka where there is no atali kkubo way. Jesus, yesu I praise you. kuyimusa waggulu Higher, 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 waggulu waggulu higher. waggulu waggulu They may not see your God, bayinza obutalaba katonda wo but automatically they will feel him. naye butereevu bajja muwulira He said, yagamba you come to me ojja gye ndi with a spear n'effumu and javelin, n'olunyago but I come to you naye nzija gy'oli in the name of the Lord of hosts, mu linnya lya mukama katonda w'amagye whom you have challenged. oyo gw'osomoozezza The stone of David was made by God, but the javelin and the spear of Goliath was made by man. ejjinja lya dawudi lyali lyakolebwa katonda naye effumu n'ekitala n'olunyago lwa goliyasi byali byakolebwa bantu So when your enemy come against you with the spears, with kale nno abalabe bwe bakulumba n'ebitala n'amafumu you look for what God made. gwe noonya ekyo katonda kye yakola Hallelujah! I'm reading 1 Samuel nsoma samwiri ekisooka 17:45. essula y'ekumi olunyiriri olwana mu etaano Then David said to the Philistine, you come to me with a sword and a spear and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied. awo dawudi n'agamba omufirisuuti nti ojja gye ndi n'ekitala n'olunyago n'effumu naye nze njija gy'oli mu linnya lya mukama ow'eggye katonda w'eggye lya isirayiri ly'osoomoozezza. You deserve the glory. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory. Write the word glory. wandika ekigambo glory You deserve the glory. To God be the glory. ekitiibwa kidde eri katonda It doesn't mean that. tekitegeeza ekyo Write the word good roll. wandika ekigambo good You deserve the good Roll. roll. What should be his role in your encounter with this challenge? ki ekiteekeddwa okubeera ekigendererwa kye n'omulimu gwe mu mbeera eno gy'oyitamu n'okusoomoozebwa kw'oyitamu He deserves the good role. agwanira omulimu omulungi Of all whatever I'm doing, I will abuse, I will do what? mu byonna byonna bye nkola naavuma ne nkola ntya I'll be angry. nja kunyiiga But when I'm confronting my challenge, naye bwe mba nyaŋŋanga okusoomoozebwa kwange oh Lord, take the good role. ayi mukama katonda twala omulimu omulungi gw'oba okola Play the good role. kola omulimu omulungi Where I do wrong, wensobya Father, kitange forgive. sonyiwa You deserve the good role. ogwanira omulimu omulungi In my encounter with this challenge, mu kusoomoozebwa kwange because I may not know how to fight, kubanga nyinza obutamanya ngeri I may not yakulwanamu know how to deal with the issue. nyinza okuba nga simanyi ngeri yakwasaganyamu nsonga Let zino me give him
the place of the good role. Kati Let him play muwe. the good role. muwe ekifo ekyokukola omulimu omulungi ogwo. I may want to kill my enemy. Nnyinza okwagala okutta omulabe wange. He said, no, Nagaana edda. I'll give him an enemy Nja muwa omulabe that he'll forget you. akwerabire. When God put an enemy to your enemy will forget you the rest of his life. Katonda bw'ateeka omulabe ku omulabe wo ajja kwerabira alwanagane n'oli. Let's say, let me Katugambe give you an ambawe example. ekyokulabirako. Mr. Mugisha is fighting me. Mr. Mugisha alwana nange. When he is coming to me, Kati bw'aba ajja gye ndi you now go behind him gwe genda and, say, emabega we and start abusing him. otandika okumuvuma. You- Kati you ajja can- gye ndi kati eh, gw'ogenda eri go- emabega we Uh-huh. omutandikeko. You man, you don't know what you're doing. Jjukira yazze ku nnumba eno. Oh Lord Jesus, Ayi Mukama wange Yesu, I cannot confront this man. sisobola kwaŋŋanga musajja ono. Give him an enemy. Muwe omulabe. As he's coming. Kati nga bw'ajja okunnumba ng'eno bwe nsaba. Olaba ekibaawo. Kati ava ku nze n'adda kw'oli. Has he reached me? Antuuseeko. So that's why I say, I may not know how to confront my enemy. Y'ensonga lwaki ngambye nti nnyinza obutamanya ngeri yakwaŋŋangamu mulabe wange. So I ask God to play the good role. Kale nno nsaba Katonda akole omulimu omulungi. Somebody may be too much demanding money from me. Omuntu ayinza okuba nga mpitiriddeko nga mmanja ssente. They call him to the village Ne bamuyita eyo mu kyalo to repair his father's grave okuddaabiriza n'okulima ebijja bya kitaawe for 8 days. okumala ennaku 8. But the time he come back 8 Agenda days, okukomawo nga wayise ennaku 8 I've got the money. nga ssente nzifunye. Hallelujah! So not every situation that you should be annoyed, angered. Kale nno tekitegeeza nti buli mbeera yonna oteekwa okunyiiga. Give God glory. Katonda muwe omulimu omulungi. Tell him, oh Lord Jesus, Mugambe nti ayi Mukama wange Yesu, I know you. kumanyi Today, olwaleero as I go nga bwe ŋŋenda to meet my challenges, okusisinkana ebinsomooza, Lord Jesus, Mukama wange Yesu, I give you a good role. nkuwa omulimu omulungi. I'm going on Wednesday. Ŋŋenda ku Lwokusatu, I'll smash him. nja mubetenta. That Wednesday, Olwokusatu olwo it rains non-stop. ng'enkuba etonnya paka kiro. So never mind whatever the enemy say. Kale no tofangayo kyonna omulabe kyagamba. Never mind what the situation is up to. Tofangayo embeera bw'eri. Whether it is too big, Oba ekuyitiriddeko nga nnene nnyo, give God a good role. Katonda muwe omulimu omulungi. You deserve the good role and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the good role And the honor, and the honor. Lord, we lift our hands to worship. as we lift your holy name. Write the word honor. Wandiika ekigambo honor. You're honorable. The horn, the animal which has a horn which is able. Ensolo erina ejjembe erisobola. The horn which There is is no word able. honorable. The The horn. horn which is able, that is honorable. Ejjembe erisobola. Ekigambo honorable kye kitegeeza. The horn which is able. Once a buffalo loses its horns, Embogo bw'efiirwa amayembe gaayo it will never fight a war. terirwana lutalo. It is not able to fight another buffalo, Tesobola kulwanyisa mbogo ndala. neither to kill a person, Newankubadde okutta omuntu. because it uses its horns. Kubanga ekozesa amayembe gaayo.
This is why these are called honorable. eno yensonga The people lwaki who have horns which are able bano be bantu abayitibwa abalina amayembe agasobola to crush others, okubetenta abalala to win others. okuwangula abalala. And you cannot be called a honorable if you have not been to a war. Era tosobola kuyitibwa honorable nga totogendangako mu lutalo. You stand and people oppose you, Oyimirira abantu ne bakuwakanya. and your horn wins. Olwo ejjembe lyo ne liwangula. You cannot be called honorable Tosobola kuyitibwa honorable if your horn bwe libanga ejjembe lyo is not able. terisobola. I'm reading 1 Samuel 16, Nsoma Samwiri ekisooka essula ye-16 verse 13. olw'e-13. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. Awo Samwiri n'alyoka addira ejjembe ery'amafuta n'amufukako amafuta wakati mu baganda be. Omwoyo gwa Mukama ne gujja ku Dawudi n'amaanyi okuva ku lunaku olwo n'okweyongerayo. Awo Samwiri n'agolokoka n'agenda e Laama. He used a horn Yakozesa jjembe and filled it with oil n'agijjuza amafuta and poured it upon David, n'aliyiwa ku Dawudi. that David will become a honorable. Olwo Dawudi afuuke omuntu alina ejjembe erisobola. Why are you wondering? Lwaki weewuunya? Yesu yebazibwe church. Praise Jesus Church. Amanya gange nze Isayo Sire Martin. I'm Isa Yosile Martin. Musajja wa Katonda abadde asomesa wano. While the man of God was teaching here, Naye ku mutima gwange ndabye ddala kirabika abadde ayogera ku nze kennyini. deep in my heart I feel like the man of God has been talking about me. Kubanga okuva omwezi gwa kubiri Because from the month of February paka olwaleero up to today, nina entalo I have battles. naye nga okugamba nga eno entalo nga sinaba olunaku nga badde tennaba kutandika. Before then, Nasooka okutula wansi ne ŋŋamba I first sat down and I said, sirina amaanyi. I don't have Ntandikirewa any nsobole okuwangula bano abantu wano. I don't You have... don't have wars, Sebo tolina ntalo, you have challenges. olina kusoomoozebwa. And this challenge deserves you. Era okusoomoozebwa kuno kukugwanira. Because if that challenge is not there, Kubanga okusoomoozebwa kwo bwe kutabaawo, you'll never build this house you are dreaming. tolizimba nnyumba eno gy'olootako. So that is why they are challenging you, Eyo nno y'ensonga lwaki bakusoomooza for you to be able to build a house ng'osobole of your okuzimba dream. ennyumba ey'ekirooto kyo. Kituufu nnyo omusajja wa Katonda ky'oyogere. They have to wake up in the morning Bateekwa okuzuukuka ku makya and challenge you. ne bakusoomooza. Kituufu nina challenge. True, I have Nina, challenge. in fact nina n'ennyumba yange gye natandika eyo Kirinnyabige eyo Kawanda. I even have my house that I Naye started paaka building. olwaleero ennyumba yalemera ku musingi awo. But up to today, the house is stuck there Because on the you foundation. made yourself comfortable where you are sleeping. Kubanga weefuula amatidde gy'osula. Is where you are sleeping in your house. Eyo gy'osula nnyumba yo. It's not my house, I'm renting. That Ate is single why room. they challenge you every morning. Y'ensonga lwaki bakusoomooza buli ku makya. Landlord challenge you, Landlord akusoomooza, neighbors challenge you, n'abaliraanwa bakusoomooza. and they call you this command. Era bakuyita akasajja kano. They will never say this command in your house. Tebali kukuyita kasajja kano mu nju yo. You deserve it. Okigwanidde. Kituufu nnyo omusajja wa Katonda ky'ayogedde. What the man of God has said is very true. N'ejjuuzi nawulira bagamba nti no oyo asaana ne bamugobe ne ku mu nnyumba dde yiyo mu kyalo eyo tolola lime. But that is what I'm saying. Ekyo kye njogerako. Kituufu Now y'amaanyi you ag'Omutonda. come here, you sit. Kati ojja wano n'otuula. We are going to praise Tugenda God. kugulumiza Katonda. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah means he rose from the dead. Haleluya kitegeeza yazuukira okuva mu bafu. Hallelujah must mean recovering from shame to glory. Haleluya kiteekwa okutegeeza okuddaabulibwa okuva mu buswavu Any okutiibwa. minute you say, Hallelujah! Endakiika olina bw'ogamba nti haleluya. I'm rising now from shame to glory. Zuukira nga nva mu buswavu nyingira mu kitiibwa. Nzukira okuva mu buswavu okuyingira mu kitiibwa. I am rising from shame to glory. Hallelujah! Hallelujah.
Then you said that hallelujah with power. olwo ng'oyogera aleluya eyo n'amaanyi In the name of Jesus mu Christ. linnya erya yesu kristo Hallelujah. Hallelujah. Never just say hallelujah, hallelujah. What is hallelujah? togambanga obugambi haleluya aleluya etaliiko mulamwa 12:5 Acts of Apostles. ebikola by'abatume essula y'e12 olunyiriri olwokutaano Then Peter was kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. awo peetero n'akuumirwa mu kkomera naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira eri katonda. What happened? kyekyabaawo And when Herod was about to bring him out, that night Peter was sleeping bound with 2 chains between 2 soldiers, and the guards before the door were keeping the prison. Now behold, an angel of the Lord stood by him, and the light shone in the prison, and he struck Peter on the side and raised him up, saying, Arise quickly. And his chains fell off his hands. Then the angel said to him, Gird yourself and tie on your sandals. And so he did. And he said to him, Put on your garment and follow me. So he went and followed him, and did not know that what was done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. When they passed the first and the second guard post, they came to the iron gate that leads to the city, which opened to them of its own accord. And they went out and went down one street, and immediately the angel departed from him. And when Peter had come to himself, he said, Now I know for certain that the Lord has sent his angel and delivered me from the hand of Herod and from all the expectation of the Jews, because the church offered constant prayer to God for Peter. ku lunaku kerode lwe lyagala okumutwalayo mu kiro ekyo peetero yali nga yeebase wakati w'abasirikale babiri ng'asibiddwa n'enjegere bbiri. Abakuumi baali ku luggi nga bakuuma ekkomera. Laba malayika wa Mukama n'ayimirira waali, okutangaala ne kujjula ekisenge, n'akuba peetero mu mbiriizi n'amuzuukusa ng'agamba nti, Yimuka mangu. Enjegere ne ziva ku mikono gye ne zigwa. Malayika n'amugamba nti, Weesibe oyambale engatto zo. N'akola bw'atyo n'amugoberera. So teyamanya nga bya mazima malayika by'akoze, naye alowooza nti alabye kwolesebwa. Bwe bayita ku bakuumi abasookerwako n'abookubiri ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako okutuuka mu kibuga, ne lubaggulirawo lwokka, ne bafuluma ne bayita mu kkubo limu. Amangu ago malayika n'amuleka. Naye Peetero bwe yeddamu n'agamba nti, Kaakano ntegedde mazima nga Mukama atumye malayika we n'anzigya mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kwonna okwegangalwa Abayudaaya, kubanga ekkanisa ensabira. The work of the church omulimu gw'ekkanisa is to offer constant prayer kwe kunyiikira okusaba to God for you, okusabira eri katonda until when God will send an angel okutuuka katonda lw'anaatuma malayika to rescue you okukununula from the situation. okuva mu mbeera, Whether debts, oba mabanja. the church must be there to offer constant prayer. Ekkanisa eteekwa okubaawo ng'enyiikira okukusabira. Whether joblessness, Oba butaba na mulimu, I remind you, nkujjukiza the church is offering a constant prayer for you. ekkanisa enyiikidde era ekusabira. The work of the church Omulimu gw'ekkanisa is to offer a constant prayer kwe kusaba esaala unto sinzigu God for you, for eri your life, Katonda ku until lulwo. when God will send an angel. Okuwa obulamu bwo okutuuka katonda lw'anaatuma malayika. Hallelujah! So never be all that worried, N'olwekyo toddangaawo ne weeraliikirira nnyo because you are not alone. kubanga toli wekka. Christ Jesus is with you, Kristo Yesu ali naawe. and the church is offering a constant prayer to God for you. Ate ekkanisa enyiikidde okusabira eri katonda. Whenever you walk, Buli lw'otambula begin to understand that the church, you are going with the whole church. tandika okukitegeera nti ogenda n'ekkanisa yonna, toli wekka. You always hear the sound in your ear. Ojja kuwuliranga amaloboozi mu matu. Be delivered! Sumululwa.
lwaki owangule Never forget to take us with you. teweerabiranga okututwala naawe Wherever you are going. buli yonna gy'ogenda Whenever you are buli challenges. lw'osoomoozebwa People become disorganized because they are worried. abantu bakyankalana bwe beeraliikirira What is to be worried? ekigambo kino okubeera worried kitegeeza ki War led. okulemberwa olutalo Whenever you are worried, something is fighting you. buli lw'oweeraliikirira kiba kitegeeza waliwo ebintu They ebikulwanyisa don't want you to succeed. tebyagala owangule But whenever you get a challenge, naye buli lwofuna okusoomoozebwa don't be war led. tokulemberwa lutalo Despise or whatever your challenges could be towards where you are going. nyoomoola okusoomoozebwa kwonna okwandibadde ku kulumba eyo gy'ogenda Now, you come. jangu Let's say you are going to the embassy, katugambe nti ogenda ku embase and the ambassador is Mr. Mugisha. nga ambasada ye mwami mugisha Yes. olwotuuse ku embase Now, you come. kati jangu Cut. Me, I'll tell him, your children are sick. You tell him, tukubanja, tuvambanka. Okay. Now let us He's bombard going him to with ask for various visa. kati agenda ku embase kusaba visa kati Your olwayingira children are sick. sebo abaana bo balwadde nkubanja gwe Ennyumba yo tukitwala. Mukyala wo mulwadde. Your Ennyumba yo wife is sick. tukitwala. Ah. Tukubanja We are looni taking yaffe. Tonnasasula mazzi. Tukubanja Not yet tugenda paid kukuba. for. Amasannyalaze simasasule. You have not paid electricity. Tonnasasula masannyalaze. Jawo sasule looni yaffe. sasula amabanja gange Can this man go and receive the visa? omusajja ono asobola okugenda okufuna visa He is war led. akulembeddwa lutalo You are not yourself. Toli gwe You kwega- are war led. okulembeddwa lutalo You cannot settle. tosobola kutebenkera You cannot even answer questions. tosobola nakwanukula bibuuzo This kino na kino na kiri never be worried. tokulemberwanga olutalo When you begin a prayer, bw'otandika essaala yo everything which would have been worrying you, buli kyonna ekyandibadde kikweraliikiriza give it to God. kiwe katonda Say, I'll give it to God. gamba nti mbikwasizza katonda Whatever worries me, buli byonna ebineeraliikiriza I'll give it to God. nja bikwasa katonda So instead of him being troubled by us, kati ye mu kifo ky'okuba nga tumutawanya tumukyankalanya he tumweraliikiriza should switch off the phone ateekwa okuggyako essimu and say, hold on, I'll be back. n'agamba kimu nti banne mugumiikirize nja kudda Then he goes to the olwo embassy, ng'agenda ku embase go to the embassy kati se bwegenda ku embase to get your visa. okufuna visa yo here is my passport here is your visa thank you He's not worried. takulembeddwa lutalo kiwedde And once you're praying to God ate bw'oba osaba eri katonda and you're worried, ng'okulembeddwa lutalo even the right answer from God, you never believe it. n'ekyakwanukula ekituufu ekiva ewa katonda tolikikkiriza Because kubanga totebenkedde ebirowoozo bikyankalanye olowooza kino olowooza kiri I'm reading John nsomayo 14, yokaana essula y'e14 verse 15. olunyiriro lw'e15 If you love me, keep my commandments, and I pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you, and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you. obanga munjagala munaakwatanga ebiragiro byange nange ndisaba kitange naye alibawa omuyambi omulala abeerenga nammwe emirembe n'emirembe omwoyo w'amazima ensi gwe teyinza kukkiriza kubanga temulaba so temutegeera mwe mumutegeera kubanga abeera gye muli era anaabanga mu mmwe siribaleka bamulekwa nkomawo gye muli. He said, I will not leave you orphans. yagamba nti siribaleka bamulekwa I'll ask the Father, nange ndisaba kitange who sent unto you the Holy Spirit alibasindikira omwoyo omutukuvu in my place. mu kifo kyange The Spirit which people cannot see, omwoyo abantu gwe batasobola kulaba neither understand. newankubadde okutegeera They see you alone. bakulaba oli wekka I say you are not alone. nze ŋŋamba nti toli wekka Say, I'm not alone. gamba nti siri nzekka
I am not alone. siri nzekka. I'm reading Philippians 2, Nsoma Abafiripi essula ey'okubiri verse 9. olunyiriri olw'omwenda 10, n'olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on the earth and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord, to the glory of God the Father. Era Katonda kyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna, nti buli vviivi lifukaamirirenga erinnya lya Yesu, ery'eby'omu ggulu n'eby'oku nsi n'ebya wansi w'ensi, era buli lulimi lwatulenga Yesu Kristo ye Mukama waffe, Katonda Kitaffe aweebwa ekitiibwa. Say, my problem, Kati obuzibu bwange, my situation, embeera yange, I am not alone. nzekka. This day, Olunaku luno olwaleero I confront you, kulumba, not alone. si kulumba nzekka. I'm with the name Jesus. Ndi wamu n'erinnya Yesu. And at the name Jesus, Era n'erinnya Yesu, you every knee gwe buli vviivi bow kukamira down. wansi. Saba, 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 Every knee saba, of saba. my Buli problem, vviivi ery'obuzibu bwange bow bwonna down. kukamira wansi. Every knee of my Buli vviivi sickness, ery'obulwadde bow bwange bunnama down. wansi. Every knee of my poverty, Buli vviivi ery'obwavu bow bwange bunnama down. wansi. Every knee of my Buli curses, vviivi ery'ebirimo bow down. kukamira Every knee of wansi. my Buli sickness, vviivi I said, ery'obulwadde bow, kugambye bow kukamira wansi. Bunnama down. wansi. Prayer. Every knee of my poverty. Buli vviivi ery'obwavu bwange, Every knee of my poverty. Buli vviivi At the ery'obwavu name bwange, Jesus. n'erinnya Yesu. Bow down. musabe, Prayer. musabe. God sirinzeka. Say, I am not alone. Sirinzeka. I am not alone. Gwe emizimu gy'ekika. You ancestral demons, Obadde omanyi nzeka. you knew me alone. Leero sirinzeka. Today I am not alone. Mpeereddwa I have been given erinnya a name eriri waggulu w'amannya gonna. above every name. Yesu Kristo. Jesus Christ. Buli vivi Every knee erya buli kintu of everything, mu nsi ne waggulu heaven and earth, lifukamire. let it bow down. Prayer, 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 Saba, prayer. saba. Gandi buli mbeera Say every situation ey'obuzibu bwange in my, n'erinnya Yesu Omunazaale. by the name of Jesus of Nazareth. Gwe omuzimu, You demons, gwe eddogo, you witchcraft, fukamira wansi kneel down. nkukola kye njagala. I deal with you whatever I want. Fukamira wansi, Kneel down. fukamira wansi. Kneel down. Lagira buli mbeera yonna obuzibu bwonna bulagira bufukamire wansi. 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 Musabe. So at the name Jesus Kati n'erinnya Yesu given to me, eryampeebwa your sickness obulwadde in my body, mubiri gwange. I say, out, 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 out. Saba. Lagira obulwadde bwonna bufulume. Holy Ghost In the fire! name of Jesus Christ. Holy Ghost In the name fire! of Jesus Christ. More fire! In the name of Jesus Christ. Fire, fire, fire! Kanti gwe eddogo! You witchcraft. Gwe eddogo! You witchcraft. Mu bulamu bwange In my life. essaawa eno Right now. n'erinnya erya Yesu In Omunazaale the name of Jesus Christ of Nazareth. nkulagira fuluma!
Sickness and disease. Ulcer. Diabetes. Body pain. Sickness and disease. Sickness and disease. Sickness in your blood. Sickness and disease. Sickness and disease. Ulcer. Tumor blockage. Barrenness. Jesus of Nazareth. Buli kalwadde konna Every sickness akandinzise that would have killed me ng'ekiseera kyange tekinnatuuka before my time. n'erinnya lya Yesu By Omunnazaale the name of Jesus of Nazareth. akalwadde You sickness out. Musabe, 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 musabe. Everybody pray. Saba, saba, saba. Lagira obulwadde bwonna obwandikusse bufulume. Saba. ganti Yesu Omunnazaale Say Jesus of Nazareth. n'erinnya lyo By your name. buli nsigo yonna Every seed ey'obwavu of poverty mu bulamu bwange in my life. by the command of Jesus N'ekiragiro kya Yesu. you seed of poverty Gw'ensigo y'obwavu. I say Fuluma. by the command of Jesus Christ N'ekiragiro kya Yesu Kristo. you seed of poverty Gw'ensigo y'obwavu. I command you Kulagira. Fuluma. Musabe, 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 musabe. Lagira ensigo y'obwavu efulume. Command the seed of poverty out. Saba. Buli muntu saba, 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 saba. Everybody ganti Yesu Omunnazaale Say Jesus of Nazareth. ekyandese wano olwaleero What brought me here today? nzize ku mission emu I have come on one mission. ya buwanguzi Victory. prayer sikuwulira nze Tegeeza Yesu mission yo. mission yange ya buwanguzi My mission is for victory. Saba, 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 saba. mission yankugagawala Mission is to prosper. obugagga Riches. n'ekiragiro kya Kristo By Yesu the authority and command of Jesus buli Christ. bugagga bwonna gye buli Wherever the riches are, yingira mu bulamu bwange enter into my life. Enter, enter, enter. prayer sikuwulira prayer sisigalanga bwe naze I will not remain the same. sisigalanga bwe I naze will not remain the Mulinnya same. Yesu Omunnazaale Jesus Christ of Nazareth. sisigalanga bwe I will naze not remain the same. ntambula kuva mu bwavu I'm coming out of Mulinnya Yesu poverty. Omunnazaale Jesus of yingira mu Nazareth. bugagga I am entering into riches. I'm entering into prosperity. prayer Saba, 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 saba. Buli muntu saba. buli mmotoka yenna ey'obugagga Every rich yingira vehicle mu bulamu bwange enter into my life. buli mukisa gwonna gw'obugagga Whatever blessing of yingira mu riches bulamu bwange enter into my life. buli sente yonna eyabweru Whatever money sente ya I'm Uganda Ugandan shilling. n'ekiragiro kya Kristo Foreign Omunnazaale currency by the command sente of yingira mu Jesus bulamu Christ. bwange Money enter into my life. Saba, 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 saba. sickness and disease Out. fibroids Out. right now the women in fibroids Mu kaseera kano abakyala balina ebizimba mu fibroids nnaana. are coming Ebizimba out bifuluma kaakano. fibroids Ebizimba mu nnabaana fuluma. fibroids Ebizimba fuluma. fibroids Ebizimba fuluma. fibroids Fuluma. fibroids Ebizimba fuluma. fibroids Ebizimba fuluma. the women who are not going to their periods Abakyala abalala tebagenda mu nsonga z'ekikyala. right now God is working out the Mu kaseera answer kano Katonda akola ku you ky'okulabako. begin to see the blood Mugenda kutandika okulaba omusaayi. you begin to see the blood Mugenda kutandika okulaba omusaayi. right now begin to see the Mu kaseera kano blood mulabe ensonga zammwe. the barren women Abakyala abagumba. you begin to see blood Mugenda coming kutandika out okulaba omusaayi nga the Lord gufuluma. washing your Mukama womb n'azannya baana say zammwe. Lord Jesus Gamba ati, Mukama wange wash Yesu, my womb n'azannya baana Lord yange. Jesus Mukama wange wash Yesu, my womb n'azannya baana Lord wange. Jesus Mukama wange wash Yesu, my n'azannya womb baana wange. prayer Musabe, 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 musabe. Prayer. Buli muntu saba. say oh Lord Jesus Gamba ati, Oh, Lord Mukama wange Jesus. Yesu,
Whatever sickness, buli bulwadde bwonna it has a name. bulina erinnya I call it by its name. buyita erinnya lyabwo Your sickness, gw'obulwadde I call you by your name, kuyita linnya lyo and I order you by your era name. nkulagira mu linnya lyo At the name of Jesus, n'erinnya yesu you diabetes, gwe sukaali I vomit you. kusesema fuluma Any sickness in my body, obulwadde bwonna mu mubiri gwange whether I know it or oba not, bumanyi oba si bumanyi whether cancer or oba not, kookolo oba si kookolo any sickness in my blood, obulwadde bwonna mu musaayi gwange in my liver, kibumba kyange in my stomach, lubuto lwange in my heart, mutima gwange in my veins, kitanda kyange in my lubuto stomach, lwange I command you. kulagira fuluma Out, out, prayer. saba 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 sickness and disease Behave, Wonyesebwe. behave, Wonyesebwe. be delivered, Wonyesebwe. behave, Wonyesebwe. be delivered, Wonyesebwe. behave, Wonyesebwe. be delivered, Wonyesebwe. behave, Wonyesebwe. be delivered. Prayer. saba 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 Prayer, buli prayer. muntu saba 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 Remember, you are not alone. jjukira toli wekka Any witchcraft eddogo lyonna ministered to you, eddogo lyonna eryakukolebwako it is now coming out. kaakano lifuluma Say, any witchcraft, gamba nti eddogo lyonna I'm not alone. sirinzekka In the name of Jesus. mu linnya erya yesu out That witchcraft, eddogo eryo which had refused you to prosper, era erikulemeseza okukulaakulana whether it is in your head, oba liri mu mutwe gwo whether it is in your body, oba liri mu mubiri gwo whether in your home, oba liri mu maka go that witchcraft, eddogo eryo at the name of Jesus, n'erinnya yesu I command it. Delivered. kiseera kya kusumululwa Any witchcraft, eddogo lyonna any demon omuzimu gwonna troubling your life, okutawanya obulamu bwo be it from your family, kuva mu famire yammwe be it from the village, okuva mu kyalo be it entered when you are young, oba kwakuyingira oli muto by the name Jesus, n'erinnya yesu I command it. saba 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 Whatever bothers my buli life, kyonna kitawanya obulamu bwange this day olunaku olwaleero I'm on a mission. ze ndi ku mishoni Whatever bothers in my buli life, kyonna kitawanya obulamu bwange by the name Jesus, n'erinnya yesu I command you. Prayer. musabe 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 Whatever bothers my buli kyonna life, kitawanya obulamu bwange saba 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 kifulume musabe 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 whatever bothers your buli kyonna life, kitawanya obulamu your bwo mission mu here mishoni yo is wano to be free. I said, be free. nga ndebeera Be waddembe free. Be free. Be free. musabe Prayer. musabe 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 In Jesus' holy name. mu linnya